na ye abazungu tebachagala bulungi mpozi olwaleero nga bwe batandise okwesonsa ate nga beesonsa batya omusajja Russia bwe yababuulidde nti ebyokulwanyisa bye by'omukka ogw'obutwa agenda kubiteeka butereevu mu ggwanga erya Belarus we biba bibeera okufaanana nga ne Amerika bw'eyina ebyokulwanyisa byayo eby'omukka ogw'obutwa mu mawanga nga Turkey mu mawanga nga Germany n'amawanga amalala agali awo Poland ne Belgium agali mu nsawo nga Amerika kebayine nabombo kabateeka ochoka kino kyongeddo okutunuza abakulu enkakaba kibongeddo okutunuza abakulu embebere nga abateetimbye kubanga batidde tekiyinza okudidirawo ekinava mu yebira kono okiraba akati nabo batandise okwekunga n'okulaba kye bayinza okukola mawanga sebo tegabitutte nga byangu UN yavuddeyo nevumirira kakati ndabye akakiiko k'ebyokwerinda Security Council nayo nevayo nebake ekigambo kyeyogedde n'abalala n'abalala abanene ne Nato yavuddeyo gwe mwana tu neyongereza ku lukulu nega nti bano bali kuki kale nembeera eyo mwana ngu okulwana kuno kugenze maaso kyensonga lwaki ku mande enu nkubuulidde tutandike nabyo gye binaggwera gye tunaggwera wamu naffe ebyaddala njagala kukubuulira omulungi ampuliriza nga mmaliriza nkya ya leero nti Ssemazinga wa Bulaaya abasajja beeraliikirivu basattira okukira omukunkwe yeekonye batuula bufoofofo leero nkugambye batuuza ya lukugunyu olw'ensonga nti omusajja omukulu Putin w'ensi ya Russia nkubuuliddeko eringa ntandika nti yalangiridde ekiddako yagambye agenda kukwata emizinga n'emmundu n'ebyokulwanyisa bidde kabusa bya mukka gwa nuclear alyoka abitwale mu ggwanga ery'omuliraanaawo n'eggwanga erya Ukraine ng'ono ye Belarus alyoka abitereka kao mpozi okufaanana ko nga na America bweze ekola mu mawanga nga wenga kumenyedde eri Germany eggwanga erya US liri nayo ebyokulwanyisa ebyomukka guno ebya nuclear kakati ate gende Poland awo gende Belgium awo jangwe Turkey awo na America na ye olwokuba nti bana ab'omukka gwo gwa Bulaaya bulijjo babadde banywanyi ba America naddala nga batambulira mu mukka guno ogwa Nato babadde tebakituusa nga ku birowoozo nti oba oli awo okuzunza nuclear weapons kyabulabe bamaze kukiwulira ng'omusajja akyogedde ate nga ddala akikakasa olunaku lwakedde nga Putin ayogera ebigambo bino abasajja bano ne beefuula nga abataasoose kubiwulira naye gye buzibidde bulyoke bukyolwaleero mwana wange ng'ekigambo bakitegeeredde ddala nti ddala Russia pulezidenti waayo katwewungu kubanga enteekateeka zonna baziraba azikola okutuusa nuclear weapons mu nsi eye Belarus yenno Belarus Pulezidenti Alexander Lukashenko mwatu amwenyereketa okukira owebdi bwalonze erinnya asekabuniza agati wamu otukoledde fe nyini naffe ne tumala tubaako n'ebyokulwanyisa bino kyali kirabiddwako bukya ebyafaayo bya nsi eno bibaawo ayogera ye Pulezidenti Alexander Lukashenko kibadde tekibangawo bukya lubanga lwa mmini okwerabanga nabo bafunye ku bifaanana nga bino bulijjo eggwanga lya Russia nkubuulira lunye nti lye lisinza ebyokulwanyisa ebyomukka ogw'obutwa nuclear weapons naye nga teribizunza ngako bitwala walala okufaanana kwa Amerika nga lyekuumira bintu byalyo ewaalyo kakati yaga nti akufumbire y'omutwe gw'ofumba ya birenge bwe kiba nga bwekityo bwe mukoze leka naffe tugire ebyokulwanyisa byaffe leka tubiteeke Belarus kanno kye kisanyusiza musajja mukulu Alexander Lukashenko naye ate ye Ukraine mwatu mulwadde muyi atidde ameredde ddala akatengo Ukraine President Vladimir Zelensky avuddeyo n'ategeeza nti waakiri mu nsi endala bandi badde bakkiriza naye n'owensi ey'omuliraano Belarus yebeetereka ebyokulwanyisa bidde kabusa obwenkani ddaawo kyokka ng'omusajja ono Alexander Lukashenko w'amala obwenkani ddaawo nga kijja kitya kannaawo n'agamba Ukraine ng'atumya UN Security Council waakiri ebeewo ekyekola eryogere ku nsonga eno balabe bino ebigenda okukolebwa eggwanga erya Russia mu kuleeta ebyokulwanyisa waakiri babeeko bwe babikola Bungereza gy'avudde naye azaayo uguma n'ategeeza nti mu butuufu ekiseera kyekyo omusajja alayika bulijjo by'abadde ayogera tadde tasiika binyomo kye tulina okukola kaakati tutuule mangu bunnambiro tusalewo ku kiyinza okukolebwa mu mbeera ey'okutaatira ekigenda mu maaso munnange kyansala ow'e Germany naye terumutumiddwa mwana yagambye mangu awo nti ekituufu
lwaki tetuyinza kubaako ngeri gye tuteseganyamu na Putin ono, kubanga Putin mumumanyi katweungu, ayinza okuvaawo ng'ayogera ng'asaaga n'abireeta najja atukola ekyajabu. Kale tunafaanana tutya munnange babadde batyali awo Amerika naye nevaayo ne gandi tukkiriza nti omusajja ono byayogera tabikakasa, tetukkiriza nti ayinza okubikola, kyokka bw'anaaba akoze ekyo ky'ayogedde era tunaafuna engeri gye tumwaŋŋangamu. Oyo ye Amerika. Yono UN kyekoze eyisa akakiiko kambagirawo ka UN Security Council nga banaye mujje ensonga yeno gwanga mujje tutese tulabe ekiyinza okuvaamu tulabire ddala munnange abasajja bonna buli omu waali tateredde lwa nsonga ya Putin kuvaayo n'ayatulanga kiva ku mutima gwe nti ayina kyagenda okukola tete kigenda kutwala budde nabo mukutunula ne betunulirira ddala bagenze okulaba nga bisobokera ddala omusajja agenda kubikola. Kale nno eyo yembeera eri ku ssemazinga wa Bulaaya mu mbeera ya bweraliikirivu kumera katengo okutitibananga ey'amasavu etayidde gwe wamma embeera nnungi si nnungi olutalo lukyagendera ddala mmaaso munda mu nsi eya Ukraine. Kakati tigwe mulunya mpuliriza leka tutambulira awo ebyasuze mu nkambi y'eggwanga erya Ukraine gy'abalwanyi mwana wange byewuunyisa era bw'obanga gw'obo wagire eggwanga erya Ukraine mmeme tegaana kukwebbika n'okukwewanika mu mutwe mpozi oboolyawo ng'eyabuulira ow'olugambo kubanga njagala kukutegeeza nti wiiki eno egenze okutuuka abatunuulizi b'ensonga z'ebyokulwana n'ebyentalo naddala olutalo olugenda mu maaso munda mu nsi eya Ukraine bamaze okukizuula ng'ate ddala kituufu olunaku lw'eggulo lwagenze okutuuka baabaze abalwanyi b'eggwanga lya Ukraine 7 kakati abo be batambudde mu nnaku eziyise ntonotono nga beewaddeyo mu mikono gy'omulabe waabwe Russia. Omulunya mpuliriza kino bwe kiba nga gw'owagira Ukraine onyiigamu toka nti yeye abasajja bano bali ku ki kubanga omulunya mpuliriza yala kukutegeeza nti bw'owulira ebyamawulire agajja munaddala nga gaweebwayo era galeetebwa bazungu emikutu gye tutera okusinga okugoberera Russia oba oliawo olumu teyogera nnyo naye nga ku gulaawundi eyo wabaayo ekigenda mu maaso ekiri mu kukolebwa kakati bano aboogera ennyo oluusi ebyabwe biyitamu nnyo naye bw'ogenda okwetegereza ennyo yaabwe eyo nga mazima ddala oba oliawo si bye bituufu kakati njagala kukutegeeza nti mu wiikisi bbiri eziyise abasajja ba Russia enkwatangabo ababadde bawangaalira mu bitundu ebyenjawulo naddala ekitundu eky'Donetsk ku front line emmundu baazisuddewo ezisoboka ne bagenda nazo ne beeyuna enkambi z'eggwanga erya Russia abasajja abalwanyi bano ne beewaayo mu mikono gy'abasajja aba Russia bakomanda ab'eggwanga ab'eggye ery'eggwanga erya Russia kakati bwe baatuuse bano baasoose kubeekengera kyokka nti bannange mmwe baani nga mujja muwanise emikono abasajja abandi bannange bw'olaba emmese edduka ng'eddu eyingira ewali omuliro omanya nti ekijigoba kisinga omuliro kakati naffe tuutuno tuyingiddewo tulyoke tubabuulire tetuli ba bulabe n'akamu tuzze buzzi tulyoke tutuuke ku nsonga twagala twogerezeganye nammwe mutusenze eno tewakyabeereka teri muntu abasajja batuyisa bubi twagala waakiri tujje katulwanire sayidi eno olwo nalwo lugwe abasajja ne babatunuulira kati bano bategeera oba bagenze okubasoyaasoya akajojijojiwa ebibuuzo mwana wange nga ddala kituufu abasajja ab'e Ukraine baalekulidde eggye lyabwe nga n'ensonga bawa emu nti embeera si nnungi ebigambo si birungi ku luuyi lwabwe eno olw'eggwanga erya Ukraine. Munnya mpuliriza nzeze nkubuulira emabega awo nti ebigambo ku njuyi zombi bigenda ne bigaana kakati bano bawaayo ensonga yaabwe nti ebyokweyambisa nabyo bikeeye tebakyabirina n'ensimbi tebakyafuna zimala kale nno kabagende beegatte ku ggwanga erya Russia ate olwo balyoke batuyize n'okufutiza eggwanga gye bavudde gyebuvuddeko emabega ennaku ziringanga 5 njagala kukutegeeza nti era waliwo ekibinja ky'abasajja ba Ukraine ekirala nga kino baakisindika mu lutalo mu ddwaniro kigende kiyambe nga bulijjo nekiganda nti naye bannaye
bange namwe mutubalemu amagezi atebwe mutulaba kama tute mulowoza anti tuli mbuzi kakati otusindika otya mudwaniro totuwadde mundu zimala totuwadde sente zimala teri mmere emala kakati nokandi tujja kulwanyisa abasajja bali abarasha abesomye okukuba mundu nokukira bwe bali bajikubi fe tulioke tubanganga entai ewanyu wawo leka ewalungi tewaba wamwe abo nabo begatta kakati okubala abala nge 10 liweze nga 2 gaweze ana atanu nkaga nsambu kinonno mu njogere nyango yinzo okulowoza yinzo okulaba ng'ensanvu entono naye bwe baba nga basaze badda wa mulabewo ebiddirirawo biteekeddwa okubanga bingi kubanga mu bimu ku biyinza babuulizibwa ate nga balina okubibuulira gye balaze olw'okwegula obuganzi n'okwetema engalike mwanange balina okwogera ebimu kakati ne bw'onooba nga bagenze mu muwendo ogwo mutono ng'olowooza nti osigazizza bangiko waakiri ebimu ku byamabyo biteekeddwa okufulumizibwa bano ne bamala babitegeera kakati n'olw'ensonga eyo teweeyibaala nti omuwendo ogw'ensanvu ku basirikale emitwalo n'emitwalo egiri mu mawanga gano egirwana ku njuyi zombi ensanvu yokka bw'eba egenze egenda ye naye esobola ogenda n'ebiraamo byo n'egenda n'ekiraamo kyo n'ekiwa omulabe wo gwe n'olyoka onyama gwe n'oddaawo ne weetunuza kale nno kwe kweraliikirira okulyawo nti kiki ekiviiriddeko abasajja bano okubanga batuuka ku mbeera eyo njagala kukutegeezeera nti amawanga ag'abazungu nakubuulira luli nti ekituufu ebyokulwanyisa byo birabika nga bikeeye bw'otunuulira mu materekero agaabyo naddala mu mawanga ago agabigabirira eggwanga erya Russia eyo y'emu ku nsonga etunuuliddwa era eweereddwayo nti lwaki abasajja batandise okudduka baweddemu essuubi essuubi ery'okulokoka ligenze libeesamba olutalo teruggwa nga bwe baasuubira nti lunaggwa ate kakati ne bino bizze kubanga abazungu nga bayita mu mukago gwabwe gwa European Union baali 18 ne bakkiriziganya nti kituufu tusaanye tuweeyo ebyokulwanyisa ebirala ate nga bwe tutunuulira mu materekero gaffe tewakyali kati kye tulina okukola kwe kuba nti waakiri omwaka guno gwonna guno agenda okuggwako emyezi 12 nga waliwo emmundu oba ebikompola ebizze ne biweebwa eggwanga lino erya Ukraine kati nno kano kabonero akalala akongera okwoleka nti ddala kituufu ebyokulwanyisa byaggwayo tebabirina jjukira ennyonyi zonna ezisabiddwa abasajja abazungu bamale babireete bonna abazungu balinganga suuna asasula abaziba tebawaddeyo byakulwanyisa nga bwe baali babyetaaga gwe teebereza bwe kibanga ebyokulwanyisa ng'ekyokulwanyisa ekyali kirina okujja mu ggwanga erya Ukraine patriot abamerika kye baalina okuwa eggwanga erya Amerika n'olwaleero tekituuka nga balinze mwezi gwakuna kakati bw'obanga yeggwe mulwanyi agenda okulwana ng'oli ku luuyi luno olwasuubizibwa mazima ddala ne bagamba nti tebinnaba mulindeko neera mulinde era mulinde mwana wange toyinza butaggwamu maanyi togamba nti ntayire kaŋŋende wali ow'amaanyi eyo gye mba nneekweka okufa olwaleero waakiri nfenca n'ebyokulwanyisa ebirala biibyo biyitirivu gamba nga emmundu ezo tanka ennwanyi kyalenja zino z'abasajja abangereza leopard z'abasajja abajamani ezo zonna tezinnatuuka kyokka nga ze zimu ku zaasalwawo nti ze zirina okusalawo olutalo baagenze okulaba abasajja nga baweddemu amaanyi naga ndiraba ne Russia kakati yaseetudde n'ebyokulwanyisa byayo ebireeta ku nsalo yaffe ebyokulwanyisa nno biba ebyokulwanyisa nti busaali kale oba emmundu AK-47 kale oba SMG nedda wabula ebyokulwanyisa eby'omukka ogwa nyukiriya kakati mazima ddala gw'oyinza otya okubyaŋŋanga ogaye nti ojja kubitunuzaamu emmundu nga Russia asazeewo nti e Belarus wano ku muliraano wagenda okuteeka tagenda kulwisibwa kivaawo nga kigenda gye kirina okulaga mukka gwa nyukiriya byakulwanyisa bya Russia wiiki eno egambye nti awo wegenda obiteeka kale bw'obanga yegwe alwanira ku ggwanga ku luuyi olw'eggwanga erya Ukraine bikusobera n'osalawo okusalawo nga bw'otasalangawo bw'oba olyawo hanoweeyuna awali ab'amaanyi naye Pulezidenti Zelensky asigadde atunula mbebere ng'omukulu ateetimbye n'abaagudde mu kiswa kye ekyaba lwanyi akyamusobedde kyokka guno si gwe mulundi ogusoose ng'amagye g'eggwanga erya Ukraine geewaayo mu mikono gy'omulabe waabwe Russia ne kireetera n'abasajja abakulu eno mu byokwerinda mu ggwanga erya Ukraine okuvaayo ne bakyusakyusa mu baduumizi ne bavaayo ne bakyusakyusa mu bagavanazi ne bavaayo ne bakyusakyusa mu bitongole eby'enjawulo bye balowooza nti oba olyawo bye bibayitamu mu njogera y'ennaku zino bye bibalyamu olukwe bye bibayitamu akanaana gendera
awo tututambule kubanga banu bera ligera ndi wama mugwanga line lya Ukraine muri mwe bisajja ebyasigala yo nenga birasha kati mumbere iyo echo chebe kwasiza ne baloza ndi obo lyao yembere iyo na yenga embera nunji sinunji choka nyagala okukutegeza go mununya mpuliriza ndi ebigambo bino bigenzo okubaawo nga negwanga elya Ukraine nalyo lirine engeri gyeriyezi zibye nelikwata droni enkadde zaali z'abasajja ba Russia Soviet Union eno bagiyita 2141 unmanned aerial vehicle eno yevuga yoka yevuga yoka 2141 ya basajja ba Russia Soviet Union bagikola naye olw'okuba n'eggwanga lya Ukraine nalyo lyali bumu n'omukago gwa Soviet Union kati lye lyasigaza ekyokulwanyisa kino 2141 ne baba nga bagisigaza mu byokulwanyisa byabwe kandi tebeeta wanyiza eno gye bakute ne bakasuka okuva mu kibuga Kiyevu n'etambula n'etolondoka ogenda okukakana ng'etuuse mu Russia mu kitundu kye bayita Tula region wanono walako kilomita ziziwerera ddala 10 n'okusoba nezigenda negweyo kyokka bwe yagudde olw'okuba nti Russia ekimanyidde ddala nti abasajja bano kati beteefuteefu okubanga basobola okuba buli wamu mu ggwanga erya Russia baakola enteekateeka ebyokulwanyisa birukwata ezo ze bayita air defense systems omuli S-300 omuli Pantsir S-1 omuli Pole 21 electronic war system zino zaali zaatekebwa dda mu Tula region olw'okugezaako okutaatira waleme kubaawo kibaawo mu mbeera eyo kakati gwe mulunya mpuliriza bino byagenze okutuuka nga birukwata byatuukayo dda era ebikompola bino ba drone eno ey'ekika kya 2141 yagenze okutuuka nga amaanyi matono kale no Russia n'eviira mu awo naye tebaaviiriddemu ddala awo kubanga waakiri abantu nga basatu tebaafudde wabula baakoseddwa wakati we baabadde ku apartment kiyita ekizimbe ekiri munda mu kitundu kino eky'ettula region omunyampuliriza era guno sigwe mulundi ogusoose ng'eggwanga erya Ukraine ligezaako okulaba we liyinza okuba singa liba likasusa ekyokulwanyisa munda mu nsi eya Russia jjukira bulijjo babadde beringirawe Belgrade ku nsalo yaabwe n'eggwanga erya Russia ku mulundi guno baagambye nti kabawanvuyeko naye nga abatunuulizi b'ensonga yonna bagambye ekituufu kiri nti eggwanga lya Ukraine obaolyawo lisobolera ddala butereevu okukasuka ebibazuka ne biva Kiev ne bigende Moscow n'ebitundu ebirala ebiriraanye ebiri mu nsene ya Russia naye olw'okuba waliwo akawaayiro kali kati bagezaako bugeza just kukasukayo ko jinja mu kisaka balabe ekivaayo bwe tukasuka ensonga yabakasukiseza eno drone enkadde obukuku eyali omuyo mulembo omusoviyeti kati nti bagezaako kulaba reaction ya Russia enaabeeta jjukira ggwe omulunya mpuliriza gye buvuddeko emabega awo katono President Putin owensi ya Russia yabuulira abasajja be nti mazima tusaanye kulya kamanye ng'akoza n'owebbwa kwegendereza okukira owamayuga ayita ku lutindo kubanga abasajja bano okusinziira ku bukesi bwe tulina beesomye baagala okutukuba awabi waliwo enteekateeka n'endowooza nti eggwanga lya Ukraine wakati mu bino bye lukola nti lyagala okukuba swame liswame eggwanga lya Russia omulundi gwaba bali kube babeeko we balituusa nalyo litegeere nti okufumba si kwota gwate ssebo banno bawumizizza okuva mu mwezi ogwokubiri tuyingidde omwaka kakati tukutte omwaka ogwokubiri nga tobaweeza nabo baga nti waakiri olumu kubanga ebyokulwanyisa bano babirina nakubuulira emmundu ezizze ziweebwa bano newankubadde ng'ezimu zirabika ng'ezikeeye n'okugwayo naye bafunyaako nfunye bwe bampale nga tekutuuse n'oweta ku ddinda ne bano bwe batyo bwe baakola ne bajjamu emmanduse ezikasuka wala ezimotoka ezimundu haimaz ezaweebwa eggwanga erya Ukraine wakati mu kunoonya ebyokulwanyisa zisobolera ddala okuba mu Russia bwobanga kyogenderedde naye abazungu tebakyagala bulungi mpozi olwaleero nga bwe batandise okwesonsa ate nga beesonsa batya omusajja Russia we yababuulidde nti ebyokulwanyisa bye by'omukka ogw'obutwa agenda kubiteeka butereevu mu ggwanga erya Belarus we biba bibeera okufaanana nga ne Amerika bw'eyina ebyokulwanyisa byayo eby'omukka ogw'obutwa
mumawanga nga Turkey, mumawanga nga Germany, na mawanga amalala agali ya Poland, ne Belgium, agali munsao, nga America bayine nabombo kabateka uchoka, kino kyongeddwa okutunuza abakulu enkakaba, kibongeddwa okutunuza abakulu embebere nga abatetimbye, kubanga batidde, tikiyinza okuddirira awo, ekinava mu yebirako n'okiraba, kakati nabo batandise okwekunga, n'okulaba kye bayinza okukola, mawanga ssebo tegabitutte nga byangu, UN yavuddeyo n'evumirira, kakati ndabye akakiiko k'ebyokwerinda, Security Council nayo nevayo nebaka ekigambo kyeyogedde n'abalala n'abalala abanene ne Nato yavuddeyo gwe mwana tu neyongereza ku lukulu nega nti bano bali kuki kale nembeera eyo mwana ngu okulwana kuno kugenze maaso kyensonga lwaki ku Mande eno nkubuulidde tutandike nabyo gye binaggwera gye tunaggwera wamu naffe ebyaddala njagala kukubuulira omulungi ampulirizanga mmaliriza nkya ya leero nti Ssemazinga wa Bulaaya abasajja beeraliikirivu basattira okukira omukunkwe yeekonye batuula bufoofofo leero nkugambye batuuza ya lukugunyu olw'ensonga nti omusajja omukulu Putin w'ensi ya Russia nkubuuliddeko erinnya ntandika nti yalangiridde ekiddako yagambye agenda kukwata emizinga n'emmundu n'ebyokulwanyisa bidde kabusa bya mukka gwa nuclear alyoka abitwale mu ggwanga ery'omuliraanaawo n'eggwanga erya Ukraine ng'ono ye Belarus alyoka abitereka kao mpozo kufana na konga na Amerika weze kora mumawanga nga wenga kumenye deri Germany egwange lya US lili na yewe vyo kuruanyisa yewe mukaguno yewe nyukiri ya kakati ate gende Poland ya u gende Beriji ya mwa u jangwe taki awo na Amerika na ye uruo kubantiba na abo mukagu kwa Bulaya bulijoba badeba nyuanyi ba Amerika na dalanga bata ambulia mukagu kuno kwa Nato babadete bachitusa nga kubiro uozo njoboli ya u kuzunza nuclear weaponsi kya bulabe bamaze kukiwulira ng'omusajja akyogedde ate nga ddala akikakasa olunaku lwakedde nga Putin ayogera ebigambo bino abasajja bano ne beefuula ng'abataasoose kubiwulira naye gye buzibidde bulyoke buky olwaleero mwana wange ng'ekigambo bakitegeeredde ddala nti ddala Russia pulezidenti waayo katwewungu kubanga enteekateeka zonna baziraba azikola okutuusa nuclear weaponsi mu nsi ey'e Belarus yenno Belarus pulezidenti Alexander Lukashenko mwatu wa mwenye reketo kukiro webdi wa aronze erinye aseka buniza hakatuwa motu korede fefe njini fenyini na fene tumala tubako nebyokuru anjisa bino chali chila bidwako buche vya fayu vya nsenu bibao ayogera ye President Alexander Lukashenko chiba dete chiba anga obu charubanga lwa mini okwera banga na bo bafunye kubifana na anga bino bulije guanga liharasha mkubuli lalunye ntidye risinza ebyokuru anjisa ebyomuka ogobutu nuclear weapons na yenga telibizunza ngako bitu wala wala lukufana na kwa Amerika ngalie kumira bintu byalyo ewalyo kakari ya ganti akufumbire yomutwe gofumba ya virenge bwechiba ngaweshi tobe mkoze leka nafe tujire evi okuruanyi sabi afe leka tubiteke Belarus kano chechisa nyusiza msajja mkuru Alexander Lukashenko na ye ate ye Ukraine mwatu mruwade muyi ati de amerede dala katengo Ukraine President Vladimir Zelensky avuddeyo n'ategeeza nti waakiri mu nsi endala bandi badde bakkiriza naye n'owe ensi ey'omuliraano Belarus yebeetereka ebyokulwanyisa bidde kabusa obwenkani ddaawo kyokka ng'omusajja ono Alexander Lukashenko w'amala obwenkani ddaawo nga kijja kitya kannaawo n'agamba Ukraine ng'atumya UN Security Council waakiri ebeewo ekyekola eyogere ku songa eno balabe bine bigenda okolebwa eggwanga erya Russia mukuleeta ebyokulwanyisa waakiri babeeko bwe babikola Bungereza gyavudde naye azaayuguma n'ategeeza nti mu butuufu ekiseera kyekyo omusajja layika bulijjo byabadde ayogera tadde tasiika binyomo kye tulina okukola kaakati tutuule mangu bunnambiro tusalewo ku kiyinza okukolebwa mu mbeera ey'okutaatira ekigenda maaso munnange kyansala ow'e Germany naye terumutumiddwa mwana yagambye mangu awo nti kituufu lwaki tetuyinza kubaako ngeri gye tuteeseganyamu na Putin ono kubanga Putin mumumanyi katwewungu ayinza okuvaawo ng'ayogera ng'asaaga n'abireeta najja tukola ekyajabu kale tunafaanana tutya munnange babadde batyali awo Amerika naye neevaayo nega nti tukkiriza
Nti omusajja ono byayogera tabikakasa. Tetukkiriza nti ayinza okubikola. Kyokka bw'anaaba akoze ekyo ky'ayogedde era tunaafuna engeri gye tumuwangangamu oyo ye Amerika. Yo nno UN ky'ekoze eyisa akakiiko ka mbagirawo ka UN Security Council nga bana mujje ensonga y'eno gwanga mujje tuteese tulabe ekiyinza okuvaamu tulabire ddala. Munnange abasajja bonna buli omu waali tateredde lwa nsonga ya Putin kuvaayo na yatulanga kiva ku mutima gwe nti aina kyagenda okukola tete kigenda kutwala budde nabo mukutunula ne betunulirira ddala bagenza okulaba nga bisobokera ddala lero omusajja agenda kubikola. Kale nno eyo yembeera eri kusemazinga wa Bulaya mu mbeera ya bweralikirivu kumera katengo okutitibananga eyamasavu etayidde gwe wamma embeera nnungi si nnungi. Olutalo lukyagendera ddala maaso munda mu nsi eya Ukraine. Kakati kale nno kiriza tudde mutuwuliziganye ku ssaawa 7:15 ez'amalya g'ebyemisana olwaleero. Kakati tuddemu nze Samula John Paul Magembe Ssaabasajja Kabaka awangaale.